Webali nyo kutulaba, wanao osinzo kubanga ate otulaba, ni mkweba zako emirimu ejenja ulo. Josubu dukubanga ato kwa saganya kuru na kuruwa lero. Lero enakuzo mwezi ziri 15. Tuli mwezo gukuna, tuli mwaka 12 mwena. Wanao otulabida mkwano, webali nyo. Webali dedala okusubscribinga ku YouTube channel ya Feno, okomentinga. No kuteesa wonnawo obosobo dokubanga ate oteeseza walaba teeseza mu groupu je tuba tutadde zilinki walaba teeseza wano wenyine ku mu comment section waliwo abakusanga obusanzi mukuu ne bagamba kino kiri bwe kiti kale tuwebaza nnyo mwebale nnyo okutugoberera wano ku Flex Media official. Amanya nze sula flexible kuweleza ndi wano mu Uganda mu Buganda era nga buli josivangawo nze neya mukuweleza mu buli mbeera okumunyisa oba okumanyisa ekifa wano ewaffe ku butaka kubanga gobera mukozi olumu oba tuli mu Uganda olumu obeera bunaayira olumu obeera wa akatinze nesalawo nengamba ti nja kubuulira buli ekifa ku butaka otambule n'okumanya. Kale onaku olwaleero ngenda kwogera ku mbeera eriwo kubanga nsanze abantu bangi nnyo olwaleero nga bagezaako kubanga bakakasa omanyi uba onofuna emboozi ennyovu ogenda nnyo ku basajja aba boda boda oba abantu abakola mu butale munnanna abantu abo ate era bagenda mu bivulo by'abayimbi kugamba conversation baba bagimanyi baba ina bibamanyi kati wobulira naye nojja n'ogattulula awo nno oboli awo emboozi zifuukira ddala ez'ensonga. Munnaayi waliwo omukyala yansabye nadde ngenzeko mu katale ekibuyaawo n'ansaba like yanyimirize eddakiika kumpi nga 15 ng'ambuuza ku nsonga za Lema ne Kenzo ng'ayagala kumanya wamma ddala ddala sula mwababeera n'abayimbi mwabakola mu mawulire kituufu Eddie Kenzo yakyawa Lema oba Eddie Kenzo atambulira mu ddinaayo omukazi oli namuwunyiza ebigambo byeyambuuzizza yabadde mukyala mukulukulu naye namubuuzizza gy'abeera n'angamba awangalira busege eyo like yabadde ayagala nnyo atleast spending eddakiika nga 3 nga tukyayogera ku mboozi eya Lema ne Kenzo naye nemugamba obudde nina butono naye byonna by'oyogedde ngenda gatta eddoboozi lyange ku liryo nkole emboozi obaoliawo onooba ogiwuliriza obulungi ojja kumanya nti naye wagasse ettaffaali ku entertainment industry. Kale abantu bangi nnyo munnange tekibavanga mu mutwe n'okutuusa olunaku olwaleero tekibavanga mu mutwe era tebaddanga akaawo ne bakirowooza ne kibayingira ddala mu bwongo nti omukyala Rema Namakula ya moving on ayina omwami we Dr. Muza Ssebunya omusawo ne Elirisa Msuza Kenzo kakati we twogerera ayina omukyala Honorable Minister Fiona Nyamtoro abantu abo bayawukana bo nga b'abayimbi bayawukana naye mu public jukira nti nno abantu aba babiri Edirisa Msuza Kenzo n'omukyala Rema Namakula bayina engeri gye basensera mu entertainment oba katugeze mu bafans aba Uganda n'okusukka Uganda nti n'okuwulya obulizi nti bayawukana oli kimulwaza omusujja. Okay, oli kimulwaza omusujja. Bino ebintu by'okuwagira munnange waliwo abantu abitwala so emotional. Ngenda kuwayo ku example. Omwami gwe bayita Geoffrey Lutaya Honorable Weka Kuto omumanyi bulungi. Omwami oyo singo mpira guwawo katugeze Man U esamba na Arsenal. Arsenal n'okuba Man U. Aga katuna mugulo fira mchitoke kya gonja wabanga ayina jabadde agenda okuyimba enkeera. Tayimba. Asiba wakanga yebase. Waba inanga ine ya muwade senta amuyimbire tayimba asiba waka nga yebase. So kati yeyo passionate abantu gye bayina ku bantu baabwe oba attachment abantu gye bayina ku timu zaabwe ku bayimbi baabwe ne ku bintu ebyenjawulo ebibagattira awamu. Kakati nabo wagizi ba Lema ne Kenzo amazima gali nti baba biri Eddie Kenzo ne Lema bayawukana era tewa era ekibagatta ye mwana waabwe oyo Amal Musuza naye bonga bo ababiri bayawukana era nnyizo kugamba nti kinza n'okutwala omwezi ogumu kw'ebiri nga teboogedde okujjako nga Amaro aliku yakomyo mu holiday maybe tata we n'ayagala okuba okumulaba oba n'okubuuza engeri gye yasomye naye nga tewaliwo nnyo mboozi egatta Rema ne Edirisa Msuza Kenzo naye nga amazima mutufu gali nti bafans oba abawagizi baabwe ekyo si kye baagala abawagizi bo baagala kutambulira ku mbeera nti Rema akyayagala Kenzo. Ebintu ebyo bitunuulira n'obigattagatta naawe era osobola okukirowoozaako nti yesi wadde abantu wano baayawukana naye omu ku bo
waliwa achaya gala mune. Atenga mazima gali inti, Eddie Kenzo Musuza, achaya gala Lema na Makula. Lema ya moving on, nafuno msajja doctor, bazala n'omwa na abamuyita ali ya Sebunya, na ulide Lema alina lubuto, lwa miezi satu nena kukumina satu, asubiro kuzala omwana woku satu, na ya mazima matofu gali inti, Eddie Kenzo, tavanga mubongo bwa Lema, Eddie Kenzo, achaya gala Lema. Lwaki nchogedde bwe ntyo. Eddie Kenzo ebbanga lyonna agezezzaako nnyo okulaba ng'asika Lema akomewo mu bulamu bwe. Naye nga omanyi nti omukyala omuyisa mu bintu bingi nnyo, abakyala bano basirika, wakera ku makya n'asiba ebintu n'agenda, kiba kizibu nnyo okudda. Kati ne Lema yagenda okuva mu maka ga Edirisa Musuza Kenzo ageseguku ng'obuliawo anyize anyigidde ddala. So wanga jukira nti nakugambako mu video za Fezirieri eziise nti Lema agenda okuva mu makaga Edirisa Musuza Kenzo yagenda bugenzi paka wamuza. Kitegeza nti enteekateeka zonna n'ebyemikolo okukyala biki byonna n'okulabagana ti Lema yalinga alabagana ne Dr. Muza ng'akyabeera mu makaga Edirisa Musuza Kenzo eseguku. Okay, so insonga lwaki nti Eddie Kenzo yakera ku makya n'agamba Lema nti kyonna kyoyagala mu nyumba kitwale era buli kimu bakitwala. Lema yagenda nacho ng'agende wa Dr. Muza. So bafanizi bo baagala tebaagala ebyate kubiwulira, bo bafanizi baagala kuwulira nti lunaku lujja kukya lumu, luliba lwa Mande, luliba lwa kutaano, luliba lwa kusatu oba luliba lwa kubiri oba eriba weekend. Edirisa Musuza Kenzo agenda kuba mavivi yetondere Lema badde mbakwatagane. Amazima gali nti singa Lema yali teyafuna Dr. Muza Sebunya, Kenzo najja namwetondera namugaa mama w'abaana, mbadde nsaba onsonyiwe tudde mutukwatagane tukuze omwana waffe. Lema yali wiringi okudde wedi Kenzo kubanga Lema yali ayagala nnyo mwana mulenzi oyo superstar Edirisa Musuza Kenzo, nti yatuka n'okwerekereza buli kimu ekyetaagisa at least ayagala omusajja. Niyo msajja na kugamba ko mu video za Fizirie za isesa tu nti amazina watufu gali nti tukirize tugane Eddie Kenzo mu biseera ebyo yali tayagala Lema na Makula. Lema amala okumuvinga on n'agenda wa Dr. Muza Sebunya, bazadde n'omwana, bakoze n'emikolo bukimu kiwedde. Eddie Kenzo ng'alaba abakazi bonna abatabaddemu tannaba kufuna mukazi ayina bisaanizo atuukiridde nga Lema na Makula, n'agamba nti kati kye nnina okukola nina kubanga nina kuzanya game pick and play. Era ebintu bingi nnyo Eddie Kenzo azenga abikola ng'asuula signal okugezaako kubanga ate aprovoking omukyalo oyo Lema na Makula, ne Lema yagaana okumuddamu. Kino nno kiba kitegeeza ki mu bulamu bwa Eddie Kenzo? Eddie Kenzo akyalina space almost ya 60% Lema wayinza okutuula singa aba akomyewo. Naye sagala tukitunuulire kwa iyo level kubanga olunaku terugenda kukya Lema na Makula akube enkyukira addewo Eddie Kenzo, kubanga wetwogerera kati tukirize tugaane Eddie Kenzo oboolyawo yamaze okusetolinga, naye mulimu mutima akyayagala mama Amal. Abantu bagamba nti Lema yalina empisa embi, naye naawe n'obeera muntu okoowa okusinziira omusajja by'abeera akuyisizzaamu. Nakugamba ko emabega kaawo nti Lema yasuulibwa mu nnyumba okumala kumpi emyezi 8 n'ekitundu nga Eddie Kenzo tasula waka, asula mikwano gye kubanga Eddie Kenzo yali ayagala nnyo mikwano gye ngera n'okugigambako ekyo kikukyaya. So Lema yagezaako nnyo okugumiikiriza nga gamba oba oliawo omusajja anadda, yagenda olunaku olusooka, wiiki n'ewera, omwezi neguwera, miezi ebiri esatu n'etaano paka miezi 8 n'ekitundu nga Eddie Kenzo taddanga. In fact ate era teyadda paka uya mugamba nti kyonna kyoyagala mama Amal kitwale. Message ezo ndoza muzijukira bulungi nnyo. Eddie Kenzo yasize yateeka ku Facebook wali mukwawukana mwaka gwa 2018-19 nga akakasa nti nze okwawukana kwange ne Lema twatuuka ku nzikiriziganya buli muntu n'amovinga on. Naye amazima matufu gali nti Kenzo tamuvinganga on, Kenzo akyayagala Lema. Era singa God forbid wabaawo wabaawo olutalo oba okusowagana Dr. Muza Sebunya n'alemererwa Lema, Eddie Kenzo mwangu nnyo n'okusuulawo n'omukazi gwe yafunye n'adda ewa Lema, kubanga tukize tugaana n'omukazi Eddie Kenzo yamufuna olw'ebitiibwa bye
tiyamufuna olw'omukwano gwe. Ebi abantu bangi era abantu bangi nyo bali mu mukwano bwe gutyo ngo oyagala munno just because oyagala munno kubanga minister, oyagala munno kubanga honorable, oyagala munno kubanga musomesa, oyagala munno kubanga akola mu banka, oyagala munno kubanga aine edduka mu kikubo. Abantu bangi kati badda lavu bajiza kweyo level nti akwagala olw'okubanga oyina ekiddako. Kati nekutuukidde olunaku olwaleero, Eddie Kenzo ayagala honorable Fiona Nyamutoolo kubanga oli minister. Government wanatambula ogenda ebweru okusakira government by investor okujja okusima amafuta ne gold n'ebyobugaga eby'omuttaka ebirala, tekijja kumulema. Eddie Kenzo tajja kusigala mabega kubanga ye mwami we. Kati waliwo abantu webamuwe batyo nga baagala abantu we batyo just because oli ayina ekifo mu government, oli ayina ekifo ekimukoze eki ekimuteeka mu mbeera eyo lwaki amwagala. So tukirize tugaane, Leema Namakula ye mu mutima gwe yasiringa takyayinza kuba nkyukira kudda wa Eddie Kenzo. Naye Eddie Kenzo ye amazima amatuufu gali nti fe abasajja tulwawo okukyawa. Edda ennyo abakazi be baalwangawo okukyawa, naye ebintu byakyukamu. Abakazi b'ennaku zino waakukyawa abaakukyaye. So ennaku zino abasajja, in fact abasajja tebakyawa. Singo gendede kuoyo singo gendede kumbera wetu, amazima gali nti abasajja tetukyawa. Omusajja osobola okwa amusajja musobola okweyagala. Naye n'omubulako emyaka etaano naye wazzeemu okukulaba, laavu weetandikira. Naye ate kiba kizibu nnyo ku mukazi. Omukazi wakera ku makya n'akwagala n'okola ebya zonto, n'oba okomyewo ng'omasamasanga mataala, tasobola kuddamu kwagala. Naye ate ffe ku basajja osobola okukyawa omuwala ng'alabika bubi, omuwala n'agendako ebweru eyo n'afuna ku bbina n'afuna ku figa nga y'amaanyi, agenda okudda okuyitako n'ogamba bugambi munange ensonyiwa nsonyiwa nsonyiwa. Tejjuka nno sole yaffe abasajja, abakyala bagiwa nnyo ekitiibwa kubanga abasajja tebatera kwetonda. So omusajja wakomawo mu maaso g'omukyala n'akuba mavivi n'agamba nsonyiwa mukwano, kiba kizibu nnyo omukazi obutamusonyiwa kubanga kizibu nnyo abasajja okwetonda. Kitegeeza nti nno omusajja we yeetondera aba yeekubye mu mutima, aba yeemenye mu mutima ng'akkiriza ensobi ze era ng'ali ready ku making ebintu right bitambule bulungi. So tukkirize tugaane nti Eddie Kenzo ne waanaabikola byonna byonna, ne waanaafuna nti yafunye honorable minister Fiona Nyamutoolo, tukkirize tugaane Eddie Kenzo tagenda kufuna mukyala alinga Leema Namakula. Lwaki nkyogera bwentyo? Mu Uganda wano abantu yes abantu bayinza okuba bayagadde Fiona Nyamutoolo olw'okuba minisita, olw'okuba biki biki, naye tibamutegeera. Omukazi yenna oba oyagala okumutegeera embeera ze n'okwongera okumwagala, mutegeere ng'anyiize oba nga musowaganye. Ebigambo ebyo byatera okwogera oba byayogera bye bikulaga nti ono omukyala nafuna zaabu oba nafuna kasasiro. Fena twakirozaako n'ensi yonna yakirozaako nti Leema ye muntu omukkakkamu atayinza kuwaanyisiganya bigambo waddenga wabaawo okusobagana okw'amaanyi. Tubijjukira bulungi nnyo mu kwawukana kwabwe ne Eddie Kenzo. Eddie Kenzo yagezaako nnyo nga at least buli dakiika eyitawo ateekayo post ku Facebook ekolima, akola vidiyo alangira Leema n'ebintu ebirala bingi nnyo bye yayogera. Naye Leema yasalawo okusirika ng'era omukazi eyakuzibwa. So wetukide unako olwaleero bantu bangi debate eyo yabalimu okusala, weguba musango gwabalimu okusala kubanga amazima tufunamwe mukiraba nti Eddie Kenzo tamuvinganga on waddenga yeekaza mawulire alimbalimba nti yesu kale yafunye minister nenga mu bulamu bwe ne mutima gwe akyayagala mama w'omwana. Kubanga tukirize tugaana omukazi akuzaalidde omwana kiba kizibu nnyo okumukyawa, kubanga buli wotunula ku mwana bw'oti ebifaananyi biba biddukira mu bwongo ne bireflectinga n'olowooza ku maama we mu mbeera bw'etyo. So Eddie Kenzo buli watunula ku muwala w'ono Amal alabira ddala ng'agamba yi kale singa nagumamu, kale singa naguminkiriza, singa obaoliawo ekintu kyatamba ddala bulungi nnyo. Ate tukkirize tugaane nti ne Eddie Kenzo okwagala Leema Namakula kiyina
level jechamuteka ko mungeri yaba wagizi kubanga lema inaba wagizi bayitirivu ku Instagram wawo na kubanga lema tumusasuli okumulaba chechimune Eddie Kenzo na ati yerema wankizo muko kubanga Eddie Kenzo ye osobola okumulaba bonna obo osobodde okumulabira imuntu abera ku mupira kati onako regulo yabadde wali eri ku Eriko Mondi Stadium babadde mu kusamba kapira so omuntu yenna kyangu nnyo okulaba Eddie Kenzo munyonyi yabeerayo nnyo zijukira kasayi ka bayani nga kakyaliyo nga abeerawo nnyo mu molo Eddie Kenzo atambula abantu bamulaba alabika naye ate kizibu nnyo Leema okulabika nti Leema webanga si nsonga nkulu ayinza n'okumala omwaka nga tomulabye okujjako ng'omusasulidde okumulaba obanga ku mbaga nga z'okuyimbira ku bagole obanga ku TV ng'okwo obanga akoze ekivulo kyono kiba kitegeeza nti Leema amanyi value ye y'ensonga lwaki teyejajjamya kati ebyo na Eddie Kenzo waabirowoozaako alabira ddala nga yakola nsobi okusuulawo omukyalo omulungi nga Leema Namakula. Sobola kusukka wano nkwagaliza olunaku olungi beera bulungi weraba.